Webale nyo Sandra Nabagala. Ekituufu kiri nti emabegako emyaka nga gikyali emyaka egy' emabega oboolyawo embalirira gavumenti yalangiriranga nti egenda kuyisa embalirira abantu beesunganga era abamu bangi baluyitanga lunaku lukulu era ng'ebiseera ebisinga abakozi naddala abasuubuzi baalekangayo n'okukola emirimu gyabwe abalala bateganga zirediyo okugezaako okuwulira ku ki ekise oba kiki ate ekirinnye naye ebbanga erigenze lyetooloola naddala mu biseera bino abasuubuzi okusinziira ku maloboozi agabavaamu bagamba nti embalirira y'omaka gw'ebyensimbi gwonna naddala oguba gugenda okutuuka omupya bangi tebakyalina nnyo essuubi mu mbalirira eyo nga ebiseera ebisinga mu kifo ky'okutunuulira biki ebisaliddwako omusolo ate balangirira misolo mipya oboolyawo nakumanya biki ate ebigatiddwako emisolo era nga mu kaseera kano ng'olunaku olw'enkya embalirira y'eggwanga ey'omwaka 2024 2025 lwegenda okubanga esomwa ery'eggwanga ku kisaawe Kololo ate ndi wano mu basuubuzi mu kikuubo bagezeeko okutulambululira ku bo ki kye basuubula ku mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025 nga wano wennyini wenyimiridde we wali Ssaalongo omu ku basuubuzi mu kikuubo wano eno abaludde nga balondola embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi emabegako nakati enegenda okusoma olunaku olw'enkya Ssebo Ssaalongo twagala amannya go gatubulire mu bulambulukufu oli ku BSL Fayina otubuulireko ku mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja nga mu abasuubuzi abali mu kikuubo nga muli mu kaseera k'okulwanyisa okulaba nga IFRIS evaawo muyina essuubi mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja yanza nnyo mukulu Titus Jemba amannya Ssaalongo Mulindwa Henry Kalisizo nga mpangaalira mu kikuubo muno okumala ebbanga nyingidde emyaka 10 nga ndi mu kikuubo muno tukirize tugaane edda twesunganga era nga buli omu ayaayanagamba banne bagenda kusoma bajeti amafuta bagenda gakendeeza kino naye ku buno obudde buli bajeti efuluma yagina emyaka gye tugendako mu maaso tweyongera bweyongezi mu maaso kale tukirize uganda egenda mu maaso yes tukirize uganda egenda mu maaso naye omuntu wa wansi yenna kasita alindirira bajeti nga edda twalindanga naye kasijja kwimba tetulina ssuubi Titus banga nabo badde otambula munne emabega wonna ogenze obuuzabuuza ku bantu babadde bakuddamu ekigambo kimu kitwakoowa kubanga bye twagala otukolera si bakola ki si be bakola bagenda ne basoma bajeti tujukire ey'emyaka egiwedde yali mu miliyoni 552 tuliyonzi naye kati ku lwaleero tusabye twagitegeddeko nti eri mu tuliyoni 72 ezo bwoba oŋŋamba nti leero ozongezza ate ng'amafuta go nago ogongezza nze tewali kintu kirala kyonna abasuubuzi yemugenda tuyamba ebintu byemugenda tuyamba biri ebintu bibiri mutukendeereze ku mafuta baye gatambuza ensonga zonna ntikula ebintu okuva e Kenya beba bivudde e Kenya webituuka e Malaba bigenda kuva okutuuka wano bintuukeko bijja kugira mu mmotoka ompulira owemmotoka benaagenda omupangisa ajja kuŋŋamba ekigambo kimu nti Ssebo amafuta waki mangi bagongeza ekisinga otuluma nti naffe bennyininyini kati abasuubuzi tukyali ku lutalo olwa infrizi kati ate mugenda tusomera bajeti kati njagala tumanye kiki kye tugenda ogenda nakyo mu bulamu buno bwe tugenda nabwo tukkirize tugaane tetulina mirembe era tetulina kye twesunga mu bajeti bajeti oba bagisoma bagenda kugyesomera nga bo kuba neyeffe tena kye tugasa kyekyo mukama wange n'ekirala nsaba nyongereyo kino mu bufunze tugenda ku meetinga pulezidenti w'eggwanga sabiiti ejja nga 2 tusuubira ekigenda okuvaayo bannayuganda nze mbabuulira amazima ekigenda okuvaayo kye mba mugenda ogenda nakyo mba tugenda kugala tujja kugala lwansonga tuli mu bulumi lenti atuli bubi basajja batujjako lenti mungi twayogerako dda mwagaano tuwuliriza kati bannange fuuka tugenda kuddawa amannya Mulindwa Henry Ssaalongo Mulindwa Kalisizo mu kikuubo tweyanziza nnyo tweyanzige Sandra Nabagala gyotobadde BBC Fine ebaayo ate njagala nkuddize obaoliawo oddeyo osomere abantu amawulire ag'enjawulo gye batabadde Fine ebeerayo ebisingawo gambuze ku ssaawa emu nagezesa ku ssaawa 4 Titus Jemba nkyali mu kikuubo kale webale Titus Jemba sigalayo era olondoole ensonga ezo abasuubuzi babeera n'okwemulugunya buli kadde bwe tweyongerayo n'amawulire